okutandikira musaza kya donde embeera bulikadde eyongera okuba ey'obunkenke ku University Makerere olw'ebyokwerinda abongera okuyibwa ku University eno okwewala embeera etali nyangu eyinza oluusi okuddirira oluvannyuma lw'okuyimiriza okukuba akawulu okulonda omukulembeze w'abayizi ku University eno e Makerere. Musasi waffe Eddungu Davis Joel yalina ebikira ku bino. Nga kakati ebitongole bikuuma ddembe byongeddeko abasirikale aba Red Top wa mjite military police nga bano bali mukulutwe kwetolola ekikomera kya ssettendekero kyonna nga ekigendwa kya kulaba nti abantu bateka wate bwe gugongo olw'okusazaamu enteekateeka z'okulonda kwabwe. CBS ekitegeddeko nti abazizi abamu baadde baagala ate okugenda ku kitebe ekiddukanyizibwamu emirimu gya ssettendekero ono nga baagala osinkana abakulu abategeeze nti waakiri okulonda kubeerewo eri abamu wabula ensonga endala ziterezebwa oluvannyuma abamu ku bakuumaddembe kye batagenda kukkiriza. We twogerera abatongole ebikuumaddembe eby'enjawulo okuli ekya poliisi, amagye ne military police bonna bongedde okuyibwa mu ssettendekero wa Makerere wabula nga dwo olukungaana olw'abakulu olwa management ne university council lukyagenda maaso era wakati mu by'okwerinda eby'amaanyi. Bo abayizi abazze okusoma olwaleero nga tebamanyi mbeera yagenze maaso ekiro ekyabaddewo abamu babadde beemulugunya nti ensimbi zaabwe zatadde mu kunyinya emmotoka okuva ewaabwe okujja okusoma zibafudde ettogge naye ate nga tebamanyi ddi emisomo egigenda okuddamu kubanga n'abasomesa abasinga badduse ku ssettendekero tebaliimu. Manisul alinaitwe ngono ya atwala ebyokulonda mu kibiina ekya FDC ekiwendo kino ekiri mu ssettendekero wa Makerere agamba nti embeera yabadde nzika kamu kutuusa ebibinja ebibiri byasenkanye ku nsibirwa hall ne balemerwa okukkaanya kwani alina okusooka okuyitawo olw'okuba nti abaana abamu baadde balina obusungu bwabwe okulwanagana we kwavudde era mu kavuvu yanaako munnaab'omu n'amufumita ekisogwe batanaba kutegeera na kaakano n'amutta. Ono atuwulidde nti waliwo ne bannaabwe abalala babadde baddusiddwa mu ddwaliro erya Makerere okufuna obujjanjabi naye ng'embeera yaabwe teri bubi nnyo. Kwa CBS FM, Dungu Davis e Makerere. Ate musaza buddu abakozi ku kitebe kya disitulikiti ey'ekyotera bali ku bunkenke oluvannyuma lw'okubagaana okuyingira ekizimbe eky'ekitebe kyabwe ekijja. Omusasi waffe Sozi Ssekimpirwazi yalina ebikira ku bino. Kyali kiteekeddwateekeddwa nti kitebe kya disitulikiti kino eky'ekyotera abakozi bonna abali wano e Kasaali babadde baakuvawo bagende mu kizimbe kya matiribona eky'abazimbi lw'ekikulungudde emyaka ena kyokka amawulire agavuddeyo gategeezezza nti eyakwata contract y'okuzimba ekizimbe kino yabaganye okulinnya era n'agamba nti gw'anaasangayo ng'asaalimbirayo waakuwawabirwa mu mateeka. Bino nno lugudde mu matu ga Central District y'ekyotera Patrick Kintu Kisekulo n'abuuka enswa ng'agamba nti bo balina okuyingira mu kizimbe kino newankubadde nga baba banja tikubanga ebbanja lirina okubeerawo kyokka nga baakulisasula. Abantu bange tayinza kugamba tetujja kuyingira kubeera ne gavumenti ekolera mu kubanjibwa katiko si nsonga eyo. Ebyo ng'obitadde ku bbali ate ebbula ly'amazzi libuutikidde tawuni kansa y'ekaliisizo liraliikiriza nnyo abatuuze naddala abazadde awamu n'abakulira amasomero olw'abaana okuzinduka nga mu matumbi budde ne banoonya amazzi mu migga ne ku nzizi kyokka ne bakomawo ng'obudde bugenze ekintu ekitaataganyizza nnyo ebyensoma era nga kino kireeteddwa ebbula ly'amazzi erigambibwa nti amazzi matono nnyo. Akulira National Water mu kibuga Kaliisizo Lwanga Grace ategeezezza abamawulire nti amazzi kati matono nnyo olw'omusana pereketi ogulude ebbanga nga gwememula kyokka n'agamba nti bali mu kusala amagezi nti amazzi amatono ge balina bagenda gagabanga mu mpalompalo kisobole okuyambako abantu abali mu bwetaavu bw'amazzi mu kiseera kino. Kwa CBS FM Radio y'obujjajja nze Sozi Ssekimpirwazi kyotera. Musaza maogole ensonga z'abenzikiriza ey'obuyisiraamu wamu n'abakristu abaalwanaganye ekambulala mu ggombola y'ekatwe mu disitulikiti y'essembabule nnyini ntebe w'eggombola eno aziyingiddemu n'abakkaanyisa. Omusasi waffe omulangira Jimmy Ssekabiito y'alina ebisingawo. Abasiraamu baalwanaganye n'abakristu ng'entabwe yavudde ku Godfrey Kasiita okutundira n'okwokera ennyama y'embizi okumpi n'awabadde omukolo ogumu e Kambulala ekyatabudde abasiraamu ne bamulumba ennyama ne bagisuula mu ttaka n'emisito egyabadde katimba nagyo ne bagikasuka. Ssentebe w'eggombola y'e Kato Christopher Lubega ayingidde mu nsonga zino oluvannyuma lwa ssentebe owa LC esooka amu n'eyookubiri okuziyingiramu ne bagaana okukkaanya.
Sentebe Christopher Rubega bwasinkanye Godfrey Kasita n'abantu be saako Muhammad Mugenyi eyakulembeddemu abasiraamu ne balumba n'okuywaamu n'okwonona ennyama ya Kasita ku LC eyekatta busoro abasabye bonna okwerabira ebyabaddewo n'okwewala okuleeta entalo ez'eddiini mu kitundu. Wano bayiseeyise mu nsonga zonna era okukakananga Muhammad Mugenyi gumusinze bwatu ne yeetondera Godfrey Kasita okumwononera business awamu n'abatuuze okubayingiza mu ntalo ez'eddiini bwatyo n'aliwa emitwalo gy'ensi mejuwera ddala 3214 oluvannyuma olw'ennyama gye yayonoona era nga Kasita bw'agamba. Nze Jimese Kabito kula CBS wano e Kampala. Okuddayo mu ssaza Buddu abakulembeze okuva mu disitulikiti ye Kalungu bagenze kipayopayo ku kyalo Kalongo mu ggombolola ya Kalungululo n'okuwera abatuuze okulimira yadde okukolera omulimu gwonna mu ntobazi ez'omu kitundu kino nga bagamba nti bateeka mu nkola kiragiro kya Pulezidenti Museveni. Omusasi waffe Nsubuga Muzaffalu y'alina ebisingawo. Mu kiseera kino embeera nzibu nnyo mu disitulikiti ye Kalungu ng'omusana aguli mu buli katundu ka disitulikiti eno era kyenkana emmere y'abatuuze Kalungu yonna ekaze olwa pereketi ono kyokka abakulembeze n'abatuuze abamu mu kitundu kino eky'e Kalungu embeera y'ekyeyene esusse mu disitulikiti ye Kalungu bagitadde ku bantu abasusse okusaanyaawo ebibira ssaako okukolera mu ntobazi nga ne ku kyalo kino eky'e Kalongo mu ggombolola ya Kalungululo abatuuze bangi balimira mu ntobazi nga kino kye kibagudde ekibinja ky'abakulembeze okuva ku disitulikiti ya Kalungu ne bajja bukubirire wane Kalongo okuyimiriza abatuuze bano. Ekibinja kino kikulembeddwamu mbaka wa Pulezidenti atuule Kalungu Pade Kayondo saako kaawo Ocheni James Andrew Environment Officer wa Kalungu Vube Richard n'abalala era abatuuze abasangiddwa mu kitundu kino eky'e Kalongo nga balimira mu ntobazi baweereddwa ebbanga lya myezi ena gyokka nga bajja emmere yaabwe mu ntobazi zino ne babalagira obutaddamu kulima mmere mu kitundu kino eky'entobazi. Diswa Kalungu Pade Kayondo ne kao Ocheni James Andrew bategeezezza nti Pulezidenti Museveni yayisadde ekiragiro ekiyimiriza abantu obutaddamu kukolera mu ntobazi era nti ba RDC ne bakao abanaalemererwa okugoba abantu mu ntobazi bajja kufiirwa emirimu gyabwe bwe batya abakulu bano kwe kuwanjagira abatuuze ku kyalo kino eky'e Kalongo balekerawo okukolera mu ntobazi. Amyuka ssentebe wa district ye Kalungu Salongo Gerard Kigundu ategeezezza nti ekiragiro kya Pulezidenti Museveni bayina okukiteeka mu nkola ono n'asaba abatuuze b'e Kalongo nti bakkirize bajje emmere yaabwe mu ntobazi mu bbanga lino ery'emyezi ena gye babawadde era nti emyezi egyo bwe giggwako tebaddamu okusimbamu emmere eno. Salongo Gerard Kigundu agambye nti singa abatuuze bano banaajeemera ekiragiro kino amateeka gajja kulamula. Pulezidenti mu kwogera kwe gye buvuddeko emabegako katono yagamba abantu naawe ekiragiro balekerawo okozesa entobazi mulabira ddala tuli mu kyeya kakati naye ng'ekyeya kivudde ku kutema emiti era abantu b'e Kalongo wanabakozesa entobazi tubasabye baveemu era baweereddwa ebbanga lya myezi ena abasangiddwamu n'emmere yaabwe ye bamala gijjamu nere tukkiriza muntu yenna kuddamu yadde okusiga enkyoba olwaleero era n'akola ensobi tubaleeyo emmere yokka gye twalambula enkadde esangiddwamu bagikungule tebaddamu kulima ntobazi. Ku lwa CBS Radio y'obujjajja Nsubuga Muzaffalu e Kalungu mu Buddu. Nga tukyali mu ssaza Buddu abakulira ebyobulamu mu disitulikiti y'e Bukomansimbi baliko enkyukakyuka ze bakoze mu malwaliro mu disitulikiti eno nga basawo basemugayaavu babaggyeyo mu bifo gye babadde bawangaalidde nga tebakyayagalana kukola. Omusasi waffe mu Baraka Sebuufu Junior ali Bukomansimbi. Mu nkyukakyuka zino Musibula Julius abadde akulira eddwaliro lya Bigasa Health Center Free ajjiddwayo n'atwalibwa ku ddwaliro lya Kitanda Health Center Free ku bukulu bwe bumu. Waswa Timothenga y'abadde ekitanda ye ajjiddwayo n'atwalibwa e Butenga nga Senior Clinical Officer ate ye musawo Kalo ng'abadde akola mirambi oyo ajjiddwayo eyo n'atwalibwa ebigasa nga kati yakulira eddwaliro ly'ebigasa. Dr. Mwebe Ponsiano ye alekeddwawo ku ddwaliro lya Butenga Health Center 4 nga yakyali kulira era eryo ly'eddwaliro ekkulu e Bukomansimbi. Enkyukakyuka zezimu waliwo abasawo aba bulijjo ababadde bakolera ku malwaliro agaliraanye ebibuga abo abamu bajjiddwawo ne batwalibwa malwaliro ag'omu byalo okuba malamu amampaati. Enkyukakyuka ezo zikoleddwa oluvannyuma lwa ssentebe wa disitulikiti Fred Nyenje Kayira wamu n'olukiiko lwe
okulambula amalwaliro gonna aga gavumenti ne bakisanga nga waliwo abasawo basemugayaavu. Kulasi BSFM ey'obujajja Nantasingwa Mupalaka Sebufu Junior ndi bukoma nsimbi. Mu masaza Busiro ne Kyaddondo, ekitongole ky'eddembe ly'obuntu mu disitulikiti eyo wa Kiso kisabye abakulembeze ba disitulikiti eno babegeo amateeka aganayamba okutaasa abaana okwonooneka ng'abazadde balaba olw'obulagajjavu obuyitiridde. Bano babadde mu nsisinkano n'abakulembeze ab'enjawulo n'ebimu ku bitongole ebirina emirimu gy'ebikola mu disitulikiti nga bakulembeddwamu nnyini ntebe ow'akakiiko ak'eddembe ly'obuntu mu disitulikiti eyo wa Kiso Eric Kasirye. Bagambye nti disitulikiti munisipali wamu n'amagombolola beetaaga okukola amateeka okutaasa abaana. Ne wetubanga tuli mu mbeera efaanana etya, kikakatako abazadde okuba nti balaba ng'abaana baabwe bakulira mu mbeera eyeegasa. Balina okulaba nti abaana baabwe tebatulugunyizibwa, tebakozesebwa mirimu gino egibasukkako oba egisukka ku myaka gyabwe. So twagala disitulikiti eteme emitendera gyonna oba empenda zonna okulaba nti etteeka lino liteekebwa mu nkola, abazadde bategeere obuvunaanyizibwa bwabwe nti kibakakatako. Twagala tulabe ordinance ku disitulikiti n'ebitundu ebirala ebya wansi tubeene bayilo okulaba nti abaana b'ewa Kiso bayambibwa bave ku nguudo balekerawo okukeera ku makya nga batunda doodo, batunda nakati. Eri Kasirye mwenyamivu olw'abantu okwejjako obuvunaanyizibwa mu nsonga ez'abaana n'endala nga kiviriddeko obubbi, okunywa enjaga n'ebizezeze ebirala okweyongera ennyo mu bavubuka. Kuzo omwana okuva edda bwabeeranga buvunaanyizibwa bwa community. Buli muntu yenna yenna ng'alina okwenyigiramu okulaba nti omwana akula bulungi. N'ennaku zino tulaba nti nno naddala mu disitulikiti y'e Wakiso abaana bangi basiiba bataayaaya, abaana banywa ebiragalalagala, abaana bakozesebwa mu ngeri etasaanidde, ng'ate tukimanyi bulungi nti nno obuvunaanyizibwa bwaffe ffenna okuvya ddala ku muzadde. Omuzadde olina okulaba nti omwana wo agenze ku ssomero, omwana wo agenze ku ssomero atuuse yasomye, era olina okufuna accountability oba kye tulaba okulondoola omwana wo okulabira ddala oba we yagenze ku ssomero yatuuseeyo era ki kye yakoze ku ssomero. Nnyini ntebe wa disitulikiti ewa Kiso Matia Lwanga Bwanika agambye nti okuyigganyizibwa okw'abaana mu disitulikiti nti kweyongedde olw'obunafu mu kukwasa amateeka agatumbula eddembe ly'abaana. As human rights defenders, tuteekwa okumanya ne approach when you are investigating the matter, kati nosooka omubifriendinga, kati notuka kusabujeka naye omwana ekisooka esawa zino yandadde na wakanga ali muhomu waka musajja wattu nsaasira omwana oyo sente zaanoonya kwe tugenda okulya ekyeko, omwana oyo sente zaanoonya baamugobye talina kitabu. Kakati njagala mulabe kati twende tuje tulimu. You are advocating for rights. Ndiyo mwana talina kukola, mwana alina kuba waka. We are looking at the rights of the children. Naye gwakyogera, you can't provide. Ogenze woli atadde wali omwana gabi nti ah, n'enjuba agenda tugoba singa sifuna sente leero genda gisasula omwana mwakola ki mwasula. Musaza Singo abakulembeze ba disitulikiti y'Emityana balabudde abantu bonna abateekateeka okuzanyira mu nsimbi ez'emyoga tibagenda kuvunaanibwa. Bano nga bakulembeddwamu omubaka wa pulezidenti mu disitulikiti y'Emityana Afrikano Ahali Kundira mu nsinkano n'abakulembeze ba saka ez'enjawulo mu munisipaali y'Emityana ku mbuga y'eggombolo ya Mmyuka Busimbi. Bategeezezza nti abantu abeewola ssente ez'emyoga ne batazikomyawo mu budde baakukwatibwa baggalirwa okutuusa nga bazizza ssente zino. Yuko omukwanaganya w'emyoga mu Uganda Abdul Nuru Bisaso agambye nti buli eyatwala ssente ez'emyoga n'atazikomyawo bagenda kutuula nabo balabe bwe bayinza okuzikomyawo. Bannaffe amawulire agavudde mu bitundu bya Buganda bwe gatyo bwe gagenze tova ku laadiyo ey'obujjajja.